Kale tukulamusizaako agwe naje kumiddeko 9:8 ne 9:5 Radio Buddu radio ey'omuntu wa bulijjo ne tukwebaza gyonna gy'otuusizaako engalo olunaku olwaliro tuguse n'enteekateeka eyatula tukwenke sports special bya mizannyo byonna tuyingira weekend njaga okutegeeza koko anti bingi byogenda okubeera nga tofuna mu nteekateeka eno nga bwegenda okubeera nga te etambula essaawa eno esooka njaga okutegeeza koko nti essaawa eno esooka yenteekateeka eya Nantameggwa nga bwegenda okubeera nga te etambula era nga bannantameggwa abana bamaze dda okubeera nga tebatuuka mu studios ye Bango Ibrahim owa Newcastle ne club ya Proline ye mukulu gwe bayita Ntego Wilson owa club ya Aston owa Sports Club Villa then Arsenal anesaza eria Buddu ate ne Sembusi Gonzaga owesaza eria Buddu ne club ya Express kosa timu y'eggwanga ya Brazil kosa omukulu gwe bayita Lwetute David owa Bulemeezi KCCA ne club ya Chelsea era nga avudde mu Bulemeezi eri gyasinzira n'awuliza Radio Buddu radio ey'omuntu wa bulijjo asoba Nantameggwa abana bamaze dda okubeera nga ate batuuka mu studios eza Radio Buddu bagenda kubeera nga tebafuna ebibuuzo byabwe 10 birambirira ebibuuzo ebyo 10 bitano byewaka bitano byebweru w'eggwanga kuliko n'ekibuuzo kimu ekyawo omwaka ekibuuzo ekyo kiba points 5 nambirira kavuno bango okisse mu butuufu bwakyo tebakironda era gwe kiremye nga kitambula kidda ew'omulala yenteekateeka nga bwegezaako okubeera nga te etambula Nantameggwa kutuusibako bannaffe abaka mu farm supply abakutuusiza eddagala ery'ebirime n'ebigimusa okuva mu kampuni ez'enjawulo omuli Yaramira Java yogera ku Grain Pulse then Unifat n'endala nnyingi Cam Farm Supply abakutuusiza n'ensigo ez'ebirime ez'ebika byonna kosa eddagala ery'ebirime n'ery'omuddo ssaako n'ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba enkumbi n'ebirala byonna balina germination boosters ezikozesebwa mu kusiga kasooli ennyaanya emboga watermelon carrots n'ensigo endala zonna Cam Farm Supply basange mu kibuga eky'e Masaka wali ku Wood Street ku kizimbe kya Muzeyi Kasujja ojja okubeera nga tobasanga era ogenda kubeera nga tokuba essimu noti 7 noti 9 39 25 noti 7 noti 9 39 25 ojja kubeera nga ate ofuna bannaffe abakam Farm Supply abakutuusiza na buli kimu kye weetaaga ekikwatagana n'ebyobulimi aggowenna omulungi awuliriza yenze tamukedde Umar Matovu na Lulijjoko wali ne Sylvia Sabrina kosa Ndawula Albert yali mu byuma olunaku luno olwaliro mu nteekateeka nga bwegezaako okubeera nga te etambula aggowenna omulungi awuliriza nambe mukwata nambe muyalo Lwetute David omuzinda lwo gusembezi tutya gusembeze gukutuuke bulungi oleme gukunukkiriza Lwetute wangi sebo ova Luweero esebo Luweero bya kitundu ki wobulenzi esebo munava mu kibinja atusabe kemusabe kale ekibuzo kyo ekyawo mwapu esebo program gye bayita kalimagezi ebeera ku mpewo eza Radio Buddu radio ey'omuntu wa bulijjo mpa olunaku lwebeerayo ompa obudde ne presenter kula programu eyo ebeerayo ku lunaku lwa Sunday okuva saawa 5 mpaka 6 ekolebwa kibombo Salimu Daudi Lwetute wangi oli bulungi esebo omukozi wa programu ng'omutankana erinnya lyezibo wamama toveri azibo lyangu nnyo bakuwa nnyo yoga ng'otuyenye n'erinnya pozi baasa yatuuse dda katugende bino ebitakutuuyanye kale katusabe olugendo olubadde lutya olugendo luzibu kuba abantu babadde ku makubo badde bangi okamala badde babaawa ofuna emmoroka busega bagamba ebiri bwe tuyagala bitambula ogende oba badde bakuwerekeddeko se ng'omunene ajje Masaka badde ku byabwe kasita otuuse ate tojja kutuuka mu mirembe mu kuddayo naye emirembe egisingira ddala ng'ozzeeyo oyiseemu era bwe kiri kati ekisooka mpa kirabu musambi Salumu gy'asambiramu omupiira
Express FC. Express FC mukwano gw'abangi yabaviira Bango Ibula. Kitala FC. Kamu. Ki olugendo lerukoyesa muganda waffe. Kirabika. Ekyokubiri. Esebo. Omusambi Osama Arafat yayingizibwamuko mu mupiira gw'eggwanga erya Uganda. Nga tuzanya eggwanga erya Senegal mu mpaka CHAN wa 2024 era yajja mu dakika yali akina na 8. Esebo. Yaddira ni mbigere. Alani Okero Jore bakwereza obonero busatu. Gloria Muzito. Esebo. Muna Uganda munabyamizannyo nnyo. Esebo. Yakiikirira eggwanga erya Uganda mu mpaka za Olympic Games eza 2024. Esebo. Yakiikirira Uganda muzannyo ki? Muzannyo gw'okuwuga. Swimming. Bakwereze busatu. Nali naye kino ekyokuwuga naye na saakigusa nali manyina okubayita okubbira n'obulira wansi eddakiika ng'emu sekonda 5 ku 6 oziyita ntini so naye ebitone natulira ebitone bingi ekiddako esebo mpa fixture egenda okuzanyibwa ku kisaawe ekya Lutoboka Playground masaza ga Buganda 2025 weekend yeno. Sese egenda kukyaza buddu. Kigenda okubeera eyo bannange. Bakwereze busatu. Bannabuddu batuuse dda. Katusubire nti nemukudda bajja kukwata kukyali ekidyeri. Bakuba omupiira n'olemera mu kisaawe gendo giragira woti nga kyasimbudde dda. Bagundi bano batuuseyo dda bamwizita suwa. Kale. Ekisembayo. Esebo. Mbale Heroes campaign ewedde yabadde mu ligi yaffe eggwanga erya Uganda. Esebo. Yakunganya points meka. Points 10. Esebo. Bakwe busatu. Omusajja weruwe. Bako ogwedde twayitawo ne mutukuba amazzi nga tuva ebululi ne ngamba yee be baffe kale ne tuguma naye saa yaffe gye tusaba etali nnungi ali munaye mwafuna kaki omukulu wanyisebo ugamba otya sina tabu oli bulungi yesebo kozi ovudde Lwega yesebo abeerwega mbamanyi n'ekyokubamanya tekingana kusiyiika kale sebo ekibuuza kyo ekyawo omwapu waliwo program gye bayita yebazibwe mukama ebeera ku mpewo za radio Buddu ebeerawo lunaku ki obudde bwayo n'omukozi ebeerawo olunaku olw'Essande saa 12 ez'okumakya mpaka saa 12 ekolebwa lekeraawo kwati si byakwerowooza muko ekibuzo kyo kikulemye kakati muzenyanja gyali sebo ate Naalongo awuliriza ennyo radio Buddu naye gyali akyemanyi kwali Naalongo kwali yesebo akola mulimu ki Naalongo simanyi omulimu gwakola naye awuliriza nnyo radio Buddu kati Naalongo tomuswaza ekibuzo ekisooka Police FC yazanya mu liigi ey'eggwanga ya Uganda season ewedde bakwata kifo ki Police FC teyali mu liigi season ewedde nze ngamba yalimu Bango Ibula kya 11 so musali wahi tonjiya ekibuzo ekyokubiri omupiira ogugenda okubeera ekasana mu Luweero mu weekend eno ku kisaawe ekyo eky'Kosovo kasana mu Luweero gw'obompa
Bulemeezi egenda kukyaza Kyaddondo. Bulemeezi egenda kukyaza Kyaddondo bakuwe. Mpa amanya g'omusambi eyeetimba ng'omujozi namba 2 ku ttiimu y'eggwanga mu mpaka eza CHAN ezigenda mu maaso. Arnold Odongo bakuwe. Simanyi obirabamu. Sibesigamu. Wano n'obuntu bwamwe mu maaso. Omusambi John Paul Demba azanyira club ki? Asambira SC Hackens. Oh. Kati nalonga akuba engalo bakuwe. Ekibuzo ekisembayo. Yes sir. Njagala ompe amanya g'omukyala eyakiikirira Uganda mu mpaka eza Olympics nga abonga amaato ez'omwaka oguwedde. Kiganye. Olwetuti. Catherine Nobo. Omukyalo yali abonga eryato. Naawe n'osiima. Neno ekyewunyisa muzungu. Naye ssebo yagamba yakiikirira Uganda Catherine Nobo. Namba 3 aliwa. Yeggwe. Kaakano abantu bajjukiza amanyago. Amanya Bango Ibula. Ovuddewo. Bakirimya. Kale bba. Ova kirimya? Ese. Musoga asiika capati omumanyi. Mu bulungi nnyo. Ate ajja kyowedduuka. Bonna weebali. Kaakano ne bw'oba ova kirimya nze tebinkwatako. Njagala ompe ani akola program yeebazibwe Mukama obudde bwebera ku mpewo za radio obudde omuntu wa bulijjo ebeerawo ku Sande saawa 12 ez'okumakya paka saawa emu ekolebwa mwami Ndawula Albert. Sebo yagemudde n'obubonero nga yakubya obugalo sebo kaye yagale munnange Bango sebo X nga wajidduka kuwadda ku TikTok. X kwendi X yakulemerera sebo kwendi sebo wagenda wali abangi alwakuba toziramu sikuddamu ku X message yange todamu ate nategeera nti andi gy'oli ka message tokalaba baba tokabikkula kale mpozi ovudde kirimya ese kale katubagaliza ebisinga so mpozi club zikizowagira Newcastle ne Proline FC. Ekisooka omusambi Travis Mutyaba kilabu kijasambiramu omupiira CF vaccine nkankwe busatu munnanga ate olindi lunakutukira wana. Ekibuzo ekyokubiri mpa amanya ga munnayuganda omukyala Omudusi yawangula silver medal mu mpaka eza Olympic Games eza 2024. Peruth Chemutai busatu yawangula mu steeplechase 13. Karimwa Tambala yajibwamu mu game y'eggwanga lya Uganda n'eggwanga lya Senegal. Piroko gwatuluma Jom knockout stages mpaka eza CHAN. Tiagumalako bamujjamu mu dakika lya 7 muzanyi kye yamudira mbegere. Ivan Imbisi with the hunter. Nossa. Tewali alonda. Aha. Kangezeeko Joel Serunjoji. Kagamba yatandika tena amala namudira mbigere.
oyali unisentamu bitambula nno kubanga ebula bibiri tugende sebo mpo mwendo gw'obubonero kirabu ya URA bwe yakunganya campaign ewedde mu lijja ggwange lya Uganda obubonero 48 as in 48 nedda boss 52 kamu obudde tulina butono butini bango ddamu kino ekisembayo tweyongereyo tuwe amanya g'omutendesi ow'essaza lya Kyaggwe kiganye Simon Peter Mugerwa kamu Simon yali mutendesi w'essaza lya mu mwaka guli okwatabuka okukamala agenda n'emifaliso na biki byonna n'abitwala ne tugamba omusajja tabulirayo naye ssebo yakomawo omukulu Yesebo ogamba otya mwe tuli muzeeyi tolina tabbu sirina amannya Ntege Wilson ovaawa kasijjagirwawo waze n'omusirikale era baba wazeeka ati waze na musirikale empya gy'amagye ogiraba ennyo n'amaanyi simanyi ova mu balakisi munda era tendi wala nnyo afande mawe gy'omumanyi simamanyi nnyo naye era kasita ogiri kumpi kozi awo muganda agamba okulira neki kaakano kozi ogambye amanya gwana Ntege Wilson tugende Yesebo njagala ompe obudde n'omukozi owa weekend sports ku mpewo za radio obudde omuntu abulijjo dirwebeera ku mpewo obudde n'omukozi omukozi ye mukyala Silvia Sabrina eva saawa 12 mpaka saawa 1 kuba saawa 10 mpaka 12 otagadde okubya ku kikondo ne gudda mu play ayo tompadde na lunaku ebeerawo Monday to Friday Saturday 11 wagudde dda 12 kwemu otagadde kati bw'oba ova kasijjagirwa tta kino omusambi Aziz Kayondo mpa club mwasambira Sloban Liberic wanje Sloban Liberic bakuwe ekibuzo ekyokubiri Ivan Aimbisi bwe bamuleetamu ku kisaawe mu game gitwasamba ttiimu y'eggwanga erya Senegal mu mpaka eza CHAN ani gwe yaddira mu bigere yaddira Judice Mugabe bakuwe mpa amanya g'omutendesi w'essaza erya Buluuli Kooki Nuwa Mugirwa ali eyo ayogera bakuwe Club ya Maroons yakwata ekifo kyakumeka mu lijje gwange ya Uganda y'okuntiko Sone wedde yali mu kya 10 yali mu kya 9 Sembo Sigonzaga yamalira mu kya 8 bakuwe oweka sijjagirwa Yesebo afande Sanda ampulira naye sina kyamukolera waba munnayuganda eyatukiikirira mu kuvuga obugaali mwanattu mu mpaka eza Olympics 2024 mpa amannya ge Charles Kajimu okyajjukira bakuwe bannayuganda bekalakasi nabaga omwana ayonona atya ssere n'agula eggaali obukadde 7 bwonna just gaali emu nenga egula millions 7.4 so bo bannayuganda baali balaba kudibudda kwenyini kubanga kebeera emmotoka oba ofunye emmotoka ey'amaanyi naye omwana yagigulamu gaali
ate leo mukubata akola bulungi ddala ne gaali ye era zezimukozesinga okubeera cheap. Kale wekyali ku radio Buddu, radio ey'omuntu wa bulijjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kubeera nga ate mugyekuumiddeko, mwebale kubeera nga ate muwuliriza. Njaga okujjukizako ku bannaffe aba Mutundwe Agricultural Solutions, bano nno bakolera ekijimusa ekya Green Crop Fertilizer ekikuta kati ensangi zino kyolina okubeera nga atoteeka mu nnimiro gwe nno wenna eyamala edda okubeera nga atosiga naawe atannasiga teekateeka akwata ekijimusa ekyo osobola okubeera nga ate okiteeka ewaka. Ekijimusa kino kigumya emirandira obulungi ennyo, ekibala ne kivaayo nga wamma kigumu bulungi okuzaama, kikuuma obutonde kubanga tekirina bulabe ku butonde bw'ensi, kigoba olunnyo mu ttaka kale n'ofuna amakungula amalungi olw'ensonga nti kigenda kubanga ate kiwa omudigidi ekimira kyo, kiyongera ekiriisa mu ttaka ate nga kiyambako n'ekimira okula amangu nga kigimu nga kirungi okuzaama. Kirimu ebika 16 eby'ebirungo ebibala bye beetaaga naddala mu kaseera kano kubanga ettaka lyaffe lifudde, ensonga lwaki bataddemu ebirungo kumpi 16 birambirira ebigenda okubanga tebiyambako ekimira kyo okubeera nga tekikula bulungi. Kale no kiteeke ku bijanjaalo, yogera ku green pepper, ennyaanya, emmwanyi, yogera ku biringanya, ate mu abakasooli muliddemu era nga balimi olw'ensonga nti ojja kufuna eminwe kumpi ebiri n'egisingawo ng'okozeseza green crop fertilizer. Kyekijimusa ekigenda okubeera nga tekifuula ennimiro yo eya green okuzaama mu kaseera kano. So green crop fertilizer kyolina okubeera nga teweesiga mu kaseera kano. Ogenda kubeera nga tokisanga mu maduuka gonna okwetola eggwanga erya Uganda, mu kibuga eky'e Masaka wano weekiri, ekyotera weekiri, Embale gyekiri, n'ebitundu ebira byonna. Ogenda kubeera nga tokuba essimu noti 7 noti 6 52 8910 noti 7 noti 6 52 8910 oba noti 783 0400 26. Ensonga zonna osobola okubeera nga ate ozitambuliza ddala bulungi gwe wenna omulungi awuliriza ey'omuntu wabulijjo radio Buddu. Tugenda kubanga tumulamuuko, then bwe tuva mu kumulamuuko tugenda kudda n'ebibuuzo okuva ku wali ebuli w'eggwanga tova ku radio Buddu ey'omuntu wabulijjo. Okyali kuyo muntu wa bulijjo radio Buddu, dakiika 22 zezibulayo ziwere essaawa 5 ez'ekiro ekyolunaku olwaleero, lunaku lwa Friday. So tukyali mu nteekateeka yaffe ya Nantamegwa era tuli mu ekitundu kyaffe batugenda kuyingira ekitundu ekyokubiri kubanga ebyemizannyo okuvaako mu ggwanga erya Uganda ebibuuzo byabyo biwedde. So tugenda kufulumamuko emitala w'amayanja tulabe ate answers ki abakulu bano ze bagenda okubeera nazo. Nenga tuyongereyo enteekateeka eno kutuusibwako Farm Supply. So bakutuusiza eddagala ly'ebirime n'ebigimusa okuva mu kampuni ez'enjawulo omuli Yala Falcon, Grain Pulse, Univat n'endala. Farm Supply bakutuusiza n'ensigo ez'ebirime ez'ebika byonna, akozesa eddagala ly'ebirime ery'omuddo ssaako ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba, enkumbi n'ebirala byonna. Tongere bategezaako nti balina ne germination boosters ezikozesebwa mu kusiga kasooli, then ennyaanya, emboga, watermelon, carrots n'ensigo zonna. Farm Supply basange mu kibuga Masaka, Kudu Street, ku kizimbe ekya Muzeeyi Kasujja. Era okumanya ebisinga okuba ku simu zaffe okuli ya 070 9 30 9 25. Yes, 070 9 30 9 25. Tuyingira biseera byennyini byakulima kwennyini, so weetaaga okwettanira ba Farm Supply ojja kubeera ng'obaza. Omukulu alonde baasa yagironze dda. Okay. Nga tuyongerayo bajukizaako Ron Sports Center mu kibuga Masaka erimu abaagala ebyakabimbi emizannyo. Emijozi wegirija clubs obawagira Man U, obawagira Arsenal, obawagira Chelsea, obawagira Liverpool, oba Barcelona, oba Real Madrid ne clubs endala nnyingi. Tulina emijozi egyo mu versions ez'enjawulo, version ya players then version y'abawagizi. So gwe wosonga wetukwata abagalirako amanya n'ennamba services weeziri. Crown Sports Center ogenda okufawo ng'omujozi omaze okubeera ng'ogubatiza. Then abagala engatto z'omupiira, abagala zi fair play, abagala zi shorts, abagala emijozi egiri plain, abagala t-shirts eza erikambiyo, emijozi gy'essaza lya Buddu n'ebyaka birala bingi ojja kujja tubikuweereze era weeyagale. So ku Muto Complex ojja okutusanga tuli ku floor eri ku main road, kitegeeza tuli ku main floor
so okirira mu nyendo kukubera erikirira mu nyendo opposite ne tropical bank so goyingirira mulyango gwo munene mulyango woyingirira waliwo ne madam ali mu umbrella ya red kati goyingira munda mu kizimbe ddala ojja kubeera ng'otusangayo atukwereza ekisinga era enkya okuva ku ssaawa nnyezi okumakya paka ekawungezi gye bw'onaazibira ojja kujja tukoleko Monday paka Friday tubeera Monday paka Sunday tubeerawo Sunday tugulawo ssaawa 5 ez'okumakya then ennaku endala ssaawa 3 ku nnya ez'okumakya wabeera waggule soyitawo ofune ekisingira ddala muganda waffe wanjisebo sokujjukiza abantu amanya club gyowagira n'egyovudde amanya Lotte David ambirawo obulenzi bagira Chelsea FC KCC FC n'essaza lya Bulemeezi KCC gyo bakubatuuzizaako kocha anaamalako oba okyamutankana kwe kibulani Ssenyondo ajja gezaako kale katusubire nti muna reactinga bulungi ne baaba sajja gwagubatuuzizaako ekisooka esebo mpa abazanyi ba Chelsea basatu Kalanchiroti bwe yayise ku squad y'eggwanga erya Brazil abagenda okuzanya empiira egiddako Bango Ibla, Estevan Willian, Andres Santos, ne Joao Pedro. Bakwekamu. Ne yanza se. Nyako kokoledde ku muzimba obadde oyitabyewamu. Sewe abazanyi babakyewusa abazanyira Brazil sewe obeera biddamangu ago. Mbamanye mama. Webiba jakoka SC why? Kaizo kubanga okunyogoka kuno kali wano kamutaasi kyetaaga ndowooza obwongo buno okuddamu oku budde mbufunemuko kabugumo ekyokubiri esebo omuzanyi w'omupiira gwe bayita Simon Adingira azanyira club ki Sunderland FC tolaba nti kaisike kadde kaliisa ebizibu bakwereze busatu mbuulire yawangula esebo mpaka eza Abu Dhabi Grand Prix eza 2024 Max Verstappen Nedda boss mwena mwanikidde mbudde bwono yali Lando Norris munakibuga esebo ekidirira ekisembayo esebo mpa ebyava mu final eya English League Cup mu mwaka gwa 2025 Newcastle yakuba Liverpool ngolo 2-1 bakwerese busatu ekisembayo esebo mpa amanya ga kapiteni wa kilabu ya Napoli Scott McTominay akamwenyu bwakyaka ate so gomanyi ogo otwadde Kevin De Bruyne. Oh no. Bannange De Bruyne nga babeera bamukedde okumwereza obuvunaanyizibwa obunene. Kapiteni wa kilabu ye Giovanni Di Lorenzo. Dido akuba 2 kasajja kakambwe. Keka kapiteni kampeni ode kekawanika ekikopo ekyo. N'omulala gye. Kale okyali ku radio buddo radio ey'omuntu wa bulijjo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kupira nga ate mugyeekumiddeko mwebale kupira nga ate muwuliza dakiika zo 45 ezakayita ku ssaawa 4 ez'ekiro eky'olunaku olwaliro tukyali mu nteekateeka eno eya nantameggwa w'ebyemizannyo nga bweri mukubira nga ate etambula. Owerwega wanjise ogamba otya? sirina tabu. Mbadde manyi nti okyalina tabu. Toyina tabu? Njali bulungi. Tugende? Yes sir. Njagala ombuulire omuvuzi owa Formula 1 eyawangula Miami Grand Prix omwaka oguwedde.
Lewis Hamilton. Lewis Hamilton nedda oli mulabi wanikidde mbudde. Max Verstappen. Oscar Piastri. Tege Wilson. Ye Lando Norris. Munarwega. Sebo. Gian Piero Gasparini atendeka club ki? Atendeka Atalanta. Atendeka Atalanta nedda. Atendeka timu ya Bologna. Atendeka Roma. Jatendeka Owerwega. Tugende maaso. Tugende nalongo kati okuyomba kwayomba. Njagala ombulire mwaka ki Mani gu yasembayo kwangula ekikopo ekya League Cup. Bili 23. 23 bakuwe. Awo notandise ojirira nkulaba. Jordan Henderson azanyira club ki? Ajax eya Budaaki si gyogamba? Ogudde Asambira Brentford. Bango bakuwe bango owekirimyalo ndoza mutuulira amaanyi getuleeta. Simanya niwo oluguudo balukola baya kuuza hampu zo zikyaliyo niye engeri oluguudo gye balukola naye bazituwonyeza bannange hampu oluuta nti kwazaalira. Munalwega sinnakwerabira obulayo kimu. Njagala ombuulire omusambi ey'ettiimu omujozi namba 11 ku ttiimu ya Chelsea. Amanya Tege Wilson. Jamie Gittens. Bakuwe. Tege Wilson. Simanya bazowuliza akayimba kakapande wasomeka ufu. Manyi nenyeba zetu muwuliranga munja wano nkulu nnyo. Zituviirako ebiso. Olimba lukulondoola mwattu. Ogenda munnanta meggo owulira zaali simanya akapande wasomeka falsi. Embuzi zaakutudde. Omukuliza ennyimba ez'omwoyo. Olina kubeera ng'owuliza ennyimba ezikuzaamu ki? Ezikuwa essuubi n'ezikuzaamu amaanyi. Bango semberera vayo kolofoni eyo. Njagala nkunyiga ebibuuzo bino. Obuke nga bwotera okubeera nga hampu ezibadde zibeereza ekirimi awo. Ezampu zibadde enkambwe nnyo baaba. Bango. Pozo wagira klabu ki? Newcastle Proline. Newcastle ne klabu ya Proline. Gabriel Martinelli omuzanyi wa Arsenal alina emyaka emeka? N'emyaka 24. Busatu. Ani yawangula Dutch Grand Prix mwaka gwa 2024? Max Verstappen. No. Tege Wilson. Oscar Piastri. No boss. Lewis Hamilton. No sir. Yali Lando Norris. Question number 3. Yes sir. Stefano Pioli. Mutendesi wa kilabu ki? AC Milan. Juventus. Kubiri atendeka timu ki? Juventus. Oba atendeka zonna? Zonna nfu. Tewali alonda. AC Milan yavaayo dda n'agenda ko Al Nassr mu ggwanga Saudi Arabia. Kati ali ku Fiorentina. Ekidirira ekisembayo. Everton basayininga omusambi Thion Barre. Mukatale kano kennyini. Bamujja mu kilabu ki?
Kiganye ani alon tewali bamujja mu Villarreal era bulijjo tubaga nti oyali yaddira Jackson mbigere mu Villarreal. Ekisembayo Mpa Club yawangula League Cup y'eggwanga erya Bungereza mu mwaka gwa 2024. Liverpool busatu bangu nkujiyeko engalo. Bekirimya bwe tutyo nno. Tutandika oba hampu bazizzeewo baba zigirewo ddala zijja kuddawo naye baaba oluguudo ena duyita kanti ova ekirimi okutuuka mu tawuni nga bakugaseeko erya mwami nfuufu ng'ekuyingidde mu matu, mu nnyindo, mu maaso, mu kamwa, mu bigere, mu ngatto, mu nsawo. Omukulu Esebo ogamba otya? Mwetuli oli bulungi? Ndikiriya tolina tabbu? Yeah, kozi ovaawa kasijagirwa? of course. Ekisooka ani yawangula Singapore Grand Prix omwaka guno? Omwaka ogwedde ani yawangula Singapore Grand Prix omwaka ogwedde? Max Verstappen. Naye banne mwamulemeddeko oba yabakola ki? Buli Max Verstappen. Charles Leclerc. Nga tukola Grand Prix, nga tukola Formula 1. Lando Norris. Lando Norris. Wanji? Lando Norris. Okakasa. Bakuwe. Naye. Lando Norris. Kadi agudde mu kakodyo ate naye amwogedde tamwekakasa. Kanfega nabo bayeye. Ekibuzo ekyokubiri. Ani manager wa club ya AC Milan? Maximilian Allegri. Bakuwe. Okajje wala. Ekiyaye kino. Ekiyaye kino kibi. Kituukidde mu kadde akatuufu. Tatunuddeyo? Kandozo weda game agiraba. Bayi bagamba mu movement yennyini erinnya ne baliteekawo bwe bali. Kiyaye gwoyise. Kale omukisa gubadde gugwo. Nga bekasijjage mubeera kasita mutukuuma. Mpa Club Jorginho mwasambira omupiira. Kiganye. Bangu. Ano ndaboneka bitya. Flamengo. Bakuwe. Oweka sijagirwa. Esebo. Na kino kitti. Omusambi Bruno Guimaraes yetima mujozi namba meka ku Newcastle. Yetimbo mujozi namba 10. Guimaraes. Sembosi Gonzaga. 39. Bakuwe. Oweka sijagirwa. Esebo. Osigaziza kimu kiwuuto ogende. Simaye wazine pisto. Njagala ompe ama clubs abiri agakyasembye okuluzinga semi-final eza ekikopo ekya League Cup season ewedde. Tegedde bulungi. Mpa clubs bbiri ezaluzinga semi-final ey'ekikopo ekya League Cup season ewedde. Ekyo tekiriyo.
Abanya Bango. Arsenal ne Tottenham Hotspur. Zaitawa. Bakuwa kabonero mwanange kubanga obeka sijjagirwa singa badoze wazene pistol nandi putidde nenge jota ina pistol sijja kutya kale no Sabrina nga bwagenda maso nokubira nga ate agatagato obubonero nnyongera okujjukiza koko nti bannaffe aba Valley Cave Restaurant mu kibuga eky'e Masaka. Valley Cave Restaurant njaga okutegeeza koko nti bano nno abaana bano bagenda okuyingira mu studios eza Radio Buddu abamaze okunywa akachayi akasufu okuzaama otuta kuliko ebirungo byonna kuliko ekyokulirako kale no mwebale nnyo mwebali ddala mwebale okubira nga ate ensonga muzitambuliza ddala bulungi mutuufu vibe egenda okujja mu studios wano nga yamanyi nnyo nyini ddala. So Valley Cave tugamba tufumba ekyemisana atufumba ekyeggulo tufumba ekyenkya ate ku bei eya wansi nga bisufu okuzaama kyoyagala kyetukuwa gwenda ina omukolo naawe osobola okubira nga ate otukubirako oba munene gutya oba gutusa abantu mutwalo oba 10 fe tujja kubira nga tetukolerako ddala bulungi ate ku sente eza wansi so genda kubira nga tokuba essimu noti 753 657 65 35 noti 753 657 65 ensonga zonna osobola okubira nga ate ozitambuza bulungi gwe wenna omulungi awuliriza ey'omuntu wabulijjo bibannaffe abo aba Valley Cave Restaurant. So manager Abdul Gambo Tia ndabira Quraish ndabira Sharifa n'abalala bonna obagambe tubatumiddeko nnyo nyini ddala bebule kubira nga ate abawuliriza. Then njaga okutegeeza koko anti ne green crop fertilizer kyekijimusa kyogenda okubira nga toteeka mu nnimiro yo wamma ensonga osobola okubira nga tozitambuliza ddala bulungi kyekijimusa ekikutta kati ensangi zino teeka ku mwanyi teeka kasooli nateeka ku mboga teeka ku green pepper yogera ku nyaanya na byonna ebimbe byogenda okubira nga tosimba mu nnimiro biteekeyo oteekeko green crop fertilizer ekijimusa ekyo kijja kubira nga ate kikuwa obulamu. Kirimu ebika 16 ebyebirungo ebigenda okubira nga tebiyambako ekibala kyo oba ekimera kyo okula obulungi okuzaama nakiyambako ekimera okula amangu ddala ate nga kyongera ekiriisa mu ttaka olw'ensonga kirimuko ekijimusa ekirungi ofuna amakungula amalungi naddala gwe kasooli ow'ebijanjaalo kossa ne mwanyi asogena maaso n'okubira nga tokikozesa mutuufu tojja kubira nga tewejjusa kale nagwo obulungi mu ttaka akuuma obutonde bw'ensi ate nga agumya emirandira obulungi ye green crop fertilizer mwefunire tugamba nti mu nnaku 14 gweteekako buteesi green crop fertilizer mu nnaku 14 olamu osobola okubira nga tobutambuza bulungi so ku noti 783 04 00 26 ne noti 7 noti 6 52 89 10 genda maduuka gonna agatunda ebyobulimi wano e Masaka ojja kubira nga tobisangawo ate na wali ekyotera then okwetera gwanga Uganda era ojja kubira nga ate ensonga zonna ozitambuliza ddala malidadi sana agwo wenna omulungi awuliriza abagenda okubira nga ate mujja ku lunaku olw'Emmande era mu nteekateeka ye eya Nantamegwa akuliko ayimbisibwe Benson omushijo okwo agenda kubira nga atajja ku lunaku olw'Emmande then Miro Sikoman onono wa Chelsea club ya Villa anesaza Elia Buddu Wesigomwe Alan wa Uganda Cranes ne Man United aneka Uchi Joseph wa Arsenal anema okota ko Vipers mu bagenda okubira nga temujja olunaku olugenda okwadala olw'Emmande mu nteekateeka eya Nantamegwa nga bwegenda maaso n'okubira nga te etambula kitugende ewa Sabrina woman from Gomba Proud Gomba ni yani nacho chongerezako setera ko buzibu bonna obesaza teriva mu kibinja ebyo tebikwata ko nene sazeri ya Buddu ndi wagirirako buli kimu kikolera Buddu ndira Buddu nkolera Buddu sula Buddu nyogero kubuza ko gwena ye ku Middle Radio Buddu omuntu wawulijabika mungoyogera bingi onzijongera naye kuya tujja kukomayo naye nga njongera okubuuzako gwena eye ku Middle Radio Buddu Radio Monto owabulijjo ne uga nti munango okola kyamannyo Nantamegwa ebyemizannyo 2025 tukyali kumutendera ogusooka olunaku olwo mu studios tubaddemu ne mwana mulenzi gwe bayita Retute David omwagizi wa club ya Chelsea ne club ya KSSA kosa ne saza erya Bulemezi
tubaddemu ne Semboosi Gonzaga omuwagizi w'essaza erya Buddu club ya Express akosa ne ttiimu y'eggwanga erya Brazil. Ntege Wilson omuwagizi wa club ya Arsenal n'essaza erya Buddu akosa ne club ya Sports Club Villa akosa ne Bango Ibrahim omuwagizi wa club ya Newcastle ne club ya Proline. Ntandise ne mwana mulenzi gwe bayita Semboosi Gonzaga omuwagizi w'essaza erya Buddu club ya Express akosa ne ttiimu y'eggwanga erya Brazil. Ekibuuzo ekyawo omwapu akusaidi ekyaganye ebibuuzo okuviirako ne mu ggwanga erya Uganda yazzemu ebibuuzo byabadde 3 n'afuna obubonero 9 n'alondayoko ebibuuzo byabadde 2 n'enkwata obubonero 9 n'engattako obubonero 2 kitegeeza nti ebibuuzo okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda yafunyewo points ezabadde 11. Wetugenze mu international sports wetugenze mu international sports azzemu ekibuuzo kibadde kimu n'afuna obubonero 3 n'alondayoko ekibuuzo kibadde kimu wamu omugatte mu international sports n'afuna obubonero 4 bwe ntyo n'enkwata akabonero 11 n'engattako obubonero 4 ewamu omugatte afunye points 15 era yakutte ekifo ekyokunoonako. Nzizizaako Ntege Wilson omuwagizi wa club ya Arsenal essaza erya Buddu ne club ya Sports Club club ya Sports Club Villa. Ekibuuzo okuviirako waneeno ewaka ekyawo omwapu kyaganye ebibuuzo ebya local sports yazzeemu ebibuuzo byabadde 4 n'afuna obubonero 12 okulonda yabyesonyiye. Ati yalonze yadde ekibuuzo n'ekimu kitegeeza nti mu local sports n'afuna obubonero 12. Then wetugenze mu international sports azzemu ekibuuzo kibadde kimu n'afuna obubonero 3 n'alondayoko ekibuuzo kimu ewamu omugatte mu international sports n'afuna obubonero 4 ankutte obubonero 12 n'engattako obubonero 4 ewamu omugatte afunye points ebadde 16 n'akwata ekifo ekyokusatu olunaku olwaleero. Mwana mulenzi gwe bayita Bango Ibrahim omuwagizi wa club ya Proline ne club ya Newcastle. Ekibuuzo ekyawo omwapu yakiyise bulungi nemuwa obubonero bwe 5. Ebibuuzo okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda yazzeemu ebibuuzo byabadde 2 n'afuna obubonero 6 n'alondayoko ebibuuzo 2 ewamu omugatte n'afuna obubonero 8. Wetugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga azzeemu ebibuuzo bibadde 2 n'afuna obubonero 6 then n'alondayoko ebibuuzo bibadde 5 ewamu omugatte mu international sports n'afuna obubonero 11. Nkutte obubonero 5 bwe yafunye obwawo omwapu n'enkwata obubonero 8 bwe yafunye mu local sports akosa n'obubonero 11 bwafunye mu international sports ewamu omugatte n'afuna points 24 yakutte ekifo ekyokubiri olunaku olwaleero. Alidde mu banne agendo anywedde ekyo kyennyini ndawula kyagambye akulembedde olunaku olwaleero ye Lwetutte David omuwagizi wa club ya Chelsea club ya KSSA n'essaza erya Bulemeezi. Ekibuuzo ekyawo omwapu yakiyise bulungi nemuwa obubonero 5. Ebibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda azzeemu ebibuuzo bibadde 4 n'afuna obubonero 12 n'alondayoko ebibuuzo 2 mu local sports n'afuna points 14. Wetugenze mu international sports azzeemu ebibuuzo bibadde 2 n'afuna obubonero 6 ebyokulonda ye abadde yabyesonyiye. Nkutte obubonero 5 n'engattako obubonero 14 n'engattako obubonero 6 ewamu omugatte n'akuŋŋanya points 25. Abayisemu olunaku olwaleero ogenda kumutendera oguddako ye Lwetutte David akulembedde omuwagizi wa Chelsea ne KSSA ne points 25 akosa ne Bango Ibrahim omuwagizi wa Newcastle ne Proline akutte ekifo ekyokubiri olunaku olwaleero akunganyiza points 24. Kale oli ku radio budde omuntu wa bulijjo tugambye nti ku lunaku olw'Emmande ye ayimbisibwe Benson owa Chelsea ne Masaka Sunshine FC ogenda kupira nga atojja then Miro Sikoman owa Chelsea club ya Villa n'essaza
za Elia Buddo, Wesigomwe Alan owa Uganda Cranes ne Manchester United, then Kawuchi Joseph wa Arsenal esaze lya Maokota ne Vipers ku lunaku lwa Monday. Then ku lunaku olwokubiri yesembuze Jovan owa Liverpool ne Vipers okosesa za Elia Buddo, Chintu Abdul Rashid wa Manio esaze lya Buddo ne Vipers, Kasembe Timothy wa Manio Vipers ne Gomba, then ne Namugera John Bosco owa Arsenal mwabagenda okubira nga ate mujja olunaku olugenda okupadala olwokubiri mu nteekateeka nga bwetambula. Agamba ki musomesa Hirale wali ku Kisoso Parents Kasijjagwa campus ogamba otya? Ogambe nti obaddeko ku nteekateeka eno, muli wali ku Namatov Chicken mwebale kubira nga ate muwuliriza. Beka wano ku Buddu Plaza ogambe nti era abamanyu temuli abo bonna babavaako baveeko. So Beka werekera nga ate gy'oli werekera nga ate obaddeko ku nteekateeka eno. Bali abavuddemu weka sijjagirwa biganiddwa biganyemu leero insha Allah mwaka ogujja wetuli ffe tubangawo tetusobola kuzikiza naye twebaza Kisage batuwadde okujja okubaako nebyetwogerako byetusobodde. Nebaza ababaddeko abeka sijjagirwa bonna ababaddeko abasinga alo Brian Ibro wa Boda abo mikwano gyange abadde waliwo abali emitala mwayanga naye nga babaddeko nabo nyongera okubeebaza okubanga badde bampuliriza. Waliwo Magi Joani Tracy bona beebale kubanga bawuliriza naye leero omukisa tegubaddeewo. We shall try next time insha Allah. Owewega sebo bize bubi biganyera omwaka oguwedde naye obutono wetereza mpola abawagizi bange tetugwamu maanyi ensobi ngenze nzizuula we ziva mwaka ogujja katukomewo n'amaanyi. Okusookera ddala nebaza nnyo kojjange abadde akola kyamaanyi okuntambuza ne ntumira abantu b'Erwega bonna bagamba tetugwamu maanyi mwaka ogujja komawo n'amaanyi mangi. Ne maama wange abaddeko beevo. Maama yani amanya? Maama ye mukyala Pros ali Kitomaawo naye mutumiddeko nnyo. Kati tuyanzeege bannaffe abaka Farm Supply badde bakutuusako enteekateeka eno, bakutuusa eddagala ly'ebirime ebigimusa okuva mu kampuni ez'enjawulo omuli Yara ayogera ku Falcon, Green Pulse, Unifat n'endala. Farm Supply bakutuusiza n'ensigo z'ebirime ez'ebika byonna kw'ossa n'eddagala ly'ebirime ery'omuddo kw'ossa n'ebikozesebwa mu by'obulimi byonna, ebbomba, enkumbi n'ebirala byonna. Balina germination boosters ezikozesebwa mu kusiga kasooli, ennyaanya n'ebimera ebirala byonna. Kale no wali ku kizimbe ekya Kasujja ojja okubira nga tobasanga ku noti 7 noti 9 30 9 20.